ezikoza amawulire wano ku Tariq Media olwaleero Diamond Platinums wabadde ekololo ku kisaawe ne Alien Skin tubiina mu maasaawo omuyimbi Winnie Nwagi abawagizi abaguddeko olutalo omwana omulenzi Bobi Wine pulezidenti w'abantu akyaddeko e Busoga jjinja ewuumye wano ku Tariq Media 51.23 tukusaba subscribing notification bell giteekeko tubeerenga buli kyetusaayo osobola okukiba ngaokifuna butereevu tugenze mu maaso n'omwana omulenzi Diamond Platinums message kijja alina eri Zari eri Zari eyali muninkini we naye alina obubaka bwamuweereza tobusubwa mu maaso awo ekivvulu ky'omwami Alien Skin kisasise tubiina mu maaso awo so nno teweerabira tulinamu ne Eddie Kenzo ekibiina kya Uganda Music Federation kimutabuseeko kiyiisa kigenda ani avuddemu omulala tumulina mu maaso awo ate nga tugenzeeko mu maaso omwana omulenzi Bobi Wine Bobi Wine agamba abasoga mwebali nnyo mwebalire ddala obuwagizi abasoga balaze Bobi Wine president wano omukwano bwe yabadde agenzeeko ng'akyaddeko Busoga ku radio emu Busoga 1 ng'akyaziddwa ku radio abasoga bamulaze omukwano ne beeyiwa ku nguudo ne beera enguudo tugamba ne bamulaga omukwano ogw'amaanyi nnyo tukyamulobedde basiima nnyo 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 n'abeebaza obuwagizi era president wano Bobi Wine Kyagulanyi yeebaziza nnyo abasoga era n'abagamba mulemereko ku nsonga eyo essaawa yonna ekintu kijja kwabika tuweerabira okusubscribinga wano ku Tariq Media obeerenga buli kiseera amawulire amasunsule agakagwawo gakutuukako bulungi wonna woli muntu omuyimbi Winnie Nwagi gye buvuddeko awo yalabibwako nga abawagizi abawa oba ogenze kulaba ye tema mumanyiira muwagizi togeza n'omumanyiira okumukwatirira oyo ye Winnie Nwagi ng'abawagizi abaguddeko olutalo kubba abawagizi nabo totulabanga ne bamuddiza obucupa ne bamukasukira obucupa naye ekyo tekyamulobedde kukwasaganya abo ababadde bamukwatirira n'abakuba microphone n'abakuba kale oyo ye muyimbi Winnie Nwagi ya ku channel subscribing nawe omukadde tukwebaza nnyo obuwagizi era tukugamba nti gena mu maaso okusharinga likinga video eno ogisharingire n'abalala bafune amawulire gano ku Tariq Media 51.23 omukutu ogukuwa amawulire amasunsule amatuufu agakagwawo nga tuzzeko ewa Eddie Kenzo n'ekibiina kye ekya Uganda Music Federation kirabika bikisiba bikutuka abayimbi bangi beyongedde okufuluma nga nasembyeyo okuvaayo ye mwami Matovu Moses Matovu owa Afrigo Band agamba nti ye ng'omuntu omukulu ku myaka gye talabawo sigendeerwa mu kibiina kino ate nga mulimu ebyobufuzi bingi mu kibiina kino so yasazeewo akyabulire Eddie Kenzo ekibiina kimutataaganyeeko kigenda kisangukawo mpolampola kisasika kigwawo nga tuvudde awo tugenze ku kivvulu kya mwami Alien Skin ekyayise nga kino Alien Skin agamba nti kyavudde ku kubeera nti yabadde n'ebivvulu bisatu olunaku lwe lumu ng'ate era yabadde ebivvulu bino ebisatu nga byesudde akabanga nga n'ekuva ku kivvulu ekimu yabadde alina n'okutambula essaawa ezisoba mu nnya oba mu ttaano kaakati nno ku kivvulu ekyabadde Masindi ekyamugendedde obulungi n'ayimba kyonna kyabadde successful era n'ayimba kaakati nga wetwogerera omwami Alien Skin ayolekedde okusasula obuka Thanks for watching Tariq Media. Don't forget to subscribe.